mpola, mpola, mpola. Ana umkazi, mwana baguteka, ine wakaba katini kamime. Gamaleo, Tishana Sharinga, Sharinga with some benches. Kutale watata, tunatesa. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Mukira. Hello, I'm fine, I'm clear. I'm also doing good. Elanga today, my daddy, my sweetie, my boss. I'm with you. Ngagoleyo ngaweza lawa, ngoleyo gamba towera, ogamba senga nze muna ebyansala, nze senga sitede, senga gwange gubulamu, ogwange chibulamu, senga nkoze ntya, kwa gamba ngoleyo stress ekuta, ogamba oba nkoli ntya, ogamba oba ogwange gunamukosa, Teri Mukira gutakosa, so tuloterere, nkubuulire, ogenda gukoze sotya. Let me explain it in details. Oshagela, bana following ku TikTok obelanga tonda akwelanga following ku TikTok, you are missing out. You're missing out. So mmeranga mwine bibuzo, mostly genda ku videos zange za TikTok, teka mu comments, I'll be responding. Echilala, bana mpeza ka email, obiteka ekibuzo kyo. Nja kubelanga, I respond on time. So, omusajja ngoliyeyo ngoina akachira nga katini. Gwokaita kachira naye ku mukazi guba mukira. Lwaki njogera bwenti, omusajja kasitobera nga omukira go guyima. Gisenga lu maaso. Waliwo abasajja nga tebayima. Waliwo abasajja nga tebayima bambi. Naye gwo mukira gwolina. Gusobola okuyima, which means guli okay sweetie, guli okay toddamu kwekubagiza, tawerumye mutwe, kubanga ngenda kwegeza engeri okuzinisa, ate obulamu budde mu nteeko. That's why mbagamba nnyo, era nga njya kukiddamu, ogwokubiri ogusooka n'okusembayo, nti size y'omukira gwaffe temasalinga. Oyinza okwogamba oyina kano, owulira towera, owulira wezalawa. Naye okimanyi nti nno wali ate abasajja, ng'egyabo gyakulira mu ssayidi. Nga tuno otupale otw'ekisiru twe bambala nga twabasuula emikira gitunula eno. Omukira ogwagwamu guti, omukira ogweweta. N'okuyima kitera okubabeerera ekizibu, kubanga omukira gulina kuyima ngutunudde. Gyekoma okuyima nga gutunudde eri, amaanyi gaago gakendeera. Bw'obanga oyina kano. Ngakasobola okuyima, tolina buzibu bw'olina. Oba nfuna, saagala olabe just video, I want to keep you motivated and make you fall in love more with yourself, with your dear self. Ina kusoka kweyagala nga tulaba kubeera ng'oyagala omuntu mulala yenna, oyina kusoka nga weematira nga gwe, oyina kusoka nga weewoomerwa ng'omuntu, nga tulina kubeera ng'oomera omuntu omulala yenna. Okitegeera, so stop frustrating yourself, okay? Because techiyamba, techigasa. Mfuna baby, kakati wa musajja, ngonazi ni somo chila guneo. Njagala wachima nyenti fabakazi wambiranga mtuwe gala. Umchia titugwa gali ni wasemba. Kubanga tituina bugondo tufunayo. Uwami uwamu chiala, buli waneno, inchi nge mkubili. Nga waka ingizo mchila lwaki gamba bwentyo waneno we wali akabujjambolo k'omukazi bw'obadde tokimanyi wanawasooka kaakati kasita obeera ng'omukira gwo oba mutini oba munene ne weguma muti bw'oguyingiza yateguyita ku kabujjambolo awe wasooka ekikulu ekireeta obuwoomi omukazi n'agamba nti omusajja ono awooma kubeera ng'omukira gwo guyingizaayo negusiisiriza ku kabujjambolo ako ng'oguyingiza bwe guisiisiriza kabujjambolo bwe guvaayo, bw'oguyingiza bwe gusiisiriza kabujjambolo bwe guvaayo, bw'oguyingiza bwe gusiisiriza kabujjambolo bwe guvaawo, kye kiyimisa omukazi.
nti era abakazi kye mutera nnyo okuwuliranga omusajja akuli munda ntenga okunyanga omwomerwa kubanga omukira gugubera gwe kulukunya kabujambulo ngaakola ki ngaakuzina bwe buwoomi bwe tufuna ng'abakazi. If you get what I mean, onfuna sweet, onfuna sweet, onfuna mkwana. Kakati abasajja wegambia ntewe zalawa, tewe malamani, tewe koya, tewe lumia mtuwenti nzo mwagwange teguko onerie wala. Kubange edhi ya mwagalo kwa onerie wa semba. Tetuena tetugenda kuhuli layo, obuwoomi bwa bulese wani wasoka, ategwe n'ogenda ng'opaaluka ng'ogenda eri ewala, simanyi nti obwonoonyaayo. Kakati sweet, bw'oyagala omazise omukazi ng'olina omukira gwaffe omutini, making a sure nti bw'obeera ng'onaazina omukazi ono, emmanene etobye, giyimise. Gitandika okubeera ng'okitakulatakula ogikola ekola ebyo ebintu nti binnabagambye bakola omukazi ng'omutandika. Mwenywegereko, onfuna. Mukube ku lugalo. Ne bwe nga tukozesa zino ngalo bbi osobola zikozesa zonna n'oziyisaayo bw'oti bw'obiyisaako ng'obiyisaako by'oweesa bw'oweesa ku matama agenda kuyima. Onfuna. Otandika okubeera ng'oddira akakirako newankubadde katini ng'okayisa ku nfulize enfuli ez'abakazi tebasikira bwereere era abakazi abeebuuza lwaki tusika era senga ziyamba ki sweet kasita obeeranga oyina enfuli ezo omusajja oba ziyisizaako ngalo oba ziyisizaako mukira zigenda kuyima zitobye emmana emmana bw'etoba awunguli okugizina bw'oba ogizina making sure nti ozina oyambusaako ku mukira waggulu bw'okuwonaku ku kabojambolo oguteekayo mpola emmana ng'oyagala essamule ng'oyagala omukazi awomere gizine mu mpola mpola mu slow motion gizine mpola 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 ati na omukazi omwana bw'aguteeka ayina waka bakati ni kamime kamime oyagala owoomerwe so weyambye otya mpuliriza nti omusajja buli lwateekayo omukira miima bw'abeera ng'agenda kufuluma obute kola ka fiction ko ako bw'omiima bw'ota bw'omiima bw'ota bw'omiima bw'ota wayingiza ng'omiima bw'afuluma ng'ota okitegeera omuwa n'enzina nti bwawulira ng'otadde ng'afuluma ng'atayingira ng'omubaka ngaati kwezina kubalemera bwereere mulemera bwereere okuwoomerwa ndooza omusajja alina omukira omutini ontegedde sayisite mataringa kasita abeera ng'omukira guguyima it's the number one key ng'osobola oguteekayo ne guweweeta akabujambulo number one key ngosobola ogukubisa akacyabali number one key ngosobola ogwisa ku nfuli neziyima number one key ngosobola okubeera ng'ozina omukazi mupola number one key ngosobola okubeera ng'osikinirako omukazi wo number one key funa ku ebyo byenjogedde kyoyinza okubeera ng'okozesa olabe ng'ekyana kitumba oba nakyo kimala bwezina mutuuse ku ntikko osirike nkolera ekintu ekibulirwa n'omukazi swiri zina tuusa ku ntikko sirika ojja kubuulira.